omimbi alien skin ebibye bitabuse wavuddeyo n'awaana Sitani ng'agamba nti ono amukoledde onono yabadde ng'asaagirira nga yeekwata mu katambi naye ebigambo byayogedde byokka bimuleetedde okufiirwa abagoberezi emitwalo etaano mu ssaawa Nebaza Sitani yansumulula okensumulula nze olujegere omulabe omulabe tujeya yansibye mubizi webingi yansumulula Nebaza Sitani yansumulula omuwulidde ekivulo ekyali kufuleta omusite Sitani ekivulo ebyali mu London Sitani ebivulo ebyali e Dubai agamba Sitani yabikoze agamba abantu obo n'obuwagizi amaanyi gabadde ga Sitani omimbi alien skin agamba nti embeera embi gyeyalimu Katonda yali agimusibyemu how dare era abantu bangi bavudde ne bagamba nti kano ge malala agakuba ekigo abantu bangi bavudde ne bagamba nti ono omwana ameze amalala agakuba ekigo ekisooka alien skin abantu abasinga batandise okufaayo ne bagamba nti ddala mutuufu myezi kuba ono omuvubuka ddala mutuufu ali mukati omulamwa kubanga ebintu byasookanga okuyimba yabagamba nga diyasimba lumonde n'akungula enjayi kati abantu batandise okuba ebituli mu music wa alien skin ne bakizuula nti buli yali amunyumirwa yali mudongo nga ye kuba omuntu watuukira okuvaayo n'agamba nti Sitani yamukoledde bino byonna nga tafuddeyo ku ki abantu bagambye oba abadde anyweddeko oba bibadde bimukubye followinga tujja kuleetera ebyenjawulo nnyo nnyini ddala waliwo n'agava video eddaka egenda kuba eva mu lipoota